ngende kumulamu oguliwo ogw'okubeera nga akazanyo kanyuma okitegeera omwana n'omuzina n'anyumirwa n'omuza n'omukola ebintu n'omuleka nga awunze n'omuleka nga omutwe gumubuguma n'omuleka nga ebisambi bikankana so ogenda kikola otya akazanyo kasita katandika mukwano nga muno wamutandise dda wamunuunyenuunye dorde yayinye dda omukira guteekeyo otandika okubeera ng'omuzina ngaera bulijjo okitegeera mukwano soka omuzine kano kajje ga surprise muzine omuzine omuzine ngu olabe nga okonako kabujambolok nabagamba kabujambolo kaleeta amazzi kasembeza amazzi ne gajja okitegeera omukira ne gutoba kati omukira gwolaba nga gutobye mukwano tandika okubeera ng'ogujjayo tandika okubeera ng'owagala ng'owagala wabweru kati wawagala wabweru fokasinga nnyo kasino omusino gwe ogufokasingako naye nga kola ki nga gutoberera okitegeera oyisa ku musino noyisa ne ku nfulizo omukyalawo switi kaakati bw'okola ekyo bebi omukyala agenda kutoba abeere nga munda watoberedde ng'ate ne kungulu wakoze eki nga ne kungulu watoberedde switi okitegeera kati ekyo wekihappeninga omuzinyi otaddeyo omukira munda ogufulumiza omuwagaddeko omutobeza then tokubirawo kakyabadisoko oguyingizeeyo emirundi ng'etaano ng'ogutwalayo mukawolawola mpola munda bw'ofuluma munda bw'ofuluma munda bw'ofuluma munda bw'ofuluma munda bw'ofuluma kati omala ofulume oguyiseeko kungulu kati nyomuwagalako kati nyomala otandika okubeera ng'omukuba kakyabali ng'ogiraba etobye nabagamba omwana tomukuba kakyabali nga apote nabakubeera ng'ekola ki ng'etoberera yuno olaba etoberedde omuzinye n'owagala n'owagala nolaba ngaomusino guwaze gutandise okuleeta kutuzi oba negwa tegunaleeta naye ng'olaba nti wabweru watobye ne munda watobye tandika okubeera ng'omukuba akakyabali mukwanabalaga okuba akakyabali ba switi okuba akasaalabe okuba akembalalako mukwano nagamba ofokasingako ku musino naye ate n'ofokasinga newa ne wano wansi ku kituli jjukira ekituli kibaamu kyamazzi okitegeera mukwano naye ekituli kyo kibaamu amazzi kati ekituli nga ekyo kiri kibaamu amazzi buli lw'okubonerawo ekitwe ekitwe ky'omukirago ekitwe kigenda kutoberera ogenda okiteeka ku musino ng'olwedde kiseerera kajjukira omusino ogusensinga nnyo okuseerera ogwo kwe kukuleetera okubeera nga omusino oguwaga ne gutandika ofulumya amazzi okitegeera mukwano tandika okuba akakyabali nga bwe nabayigiriza atamanyi okuba akakyabali checkinga out video zange ez'akakyabali mukwano nyingi nnyonyonyo oba mpeereza emessage nja kubeera nga nze kuweereza mukwano mu inbox mpeereza message ku whatsapp so mbadde mbagamba okola nga bwe nkugambye akakyabali n'okamukuba n'ofokasinga ku kituli thenekitwe olaba nga ekitwe nga kitoberedde kifunye amazzi bulungi then dda ku musino tandika okubeera nga nagwo oguyisaako mukwano oguyiseeko omwana affe obwomi kati then womalirizaawo ekyo kikole dakiika nga ssatu ng'okuba akakyabali ekitegeero oba dakiika nga bbiri kozi njagala obikola ebyombi okuba akakyabali bw'ozina okuba akakyabali bw'ozina okuba akakyabali bw'ozina okitegeera mukwano ekyo kikole dakiika nga bbiri tolwawo dakikanga emu bbiri kubamu kakyabali awo pozikolaba kisamudda osigalako kakyabali amazzi gasobolaoberangakola kyenga gafuluma yoget omwana wabuliro obwobuumi obwo bwetwetaaga banange buswiti omala omukuba akakyabali njagalozeeyo omukira munda naye obuzizaayo otya switi mumpola mpola bebi guyingiza empola naye ng'oteekayo kitwe yuno kitwe oteekayo kekitwe munda ng'olingaakookoonye olingaakookone mumana oteekayo mpola nojjayo nosonsekayo nojjayo nosonsekayo nojjayo yuno okitegeera nomala n'oguyingiza n'omusabula n'omuwazima mweno omukwano n'awulira obuwoomi bw'omukira okitegeera mukwano
n'omuzina ebiwomba n'abagamba bubuna zina omukazi switi omuzina mupola mpola omwana n'omuzina nasobola okubeera ng'anyumirwa n'awulira omukira bwe guwooma ate nawe omukazi omusajja wabeera ng'akutaddemu omukira mukwano ng'olaba bambi akola ebyo byonna akozesa obukodyo bwe muwadde bebbi omukira bwe gw'okuba munda gumiimeko ogumiime owulire emisuwa gy'omusuwa emisuwa gy'omukira otandika okubeera ng'ogifiiringa omukira ogufiiringa owulire nga gukutuuka osikine nga n'omusajja wo bw'asikina kyekigenda okuleetera amazzi okuba nga gajja okitegeera kati ba switi abami akakodyo kano ke mbadde akaleerako okubeera ng'omwana omuzina bw'omukuba akacabali kigenda kuyamba omukazi okubeera ng'atoba kigenda kuyamba omukazi okubeera ng'amala okitegeera mukwano omwana asamula amazzi aleete n'amazzi ameeru abeere ng'anyumiddwa okitegeera bebi kati sitayiro gy'oyinza okukoleramu ekintu kino mostly omukyala wabeera nga ali mukawebbaalo amagulu agawanise gwe muddeko okitegeera muddeko bw'oba omuzina amagulu asobola okugasimba n'agasimba side ne side n'omuzina then bw'otuuka okuba akacabali n'omugamba n'awanikamu n'akola akawebbaalo n'otandika okubeera ng'okola ki ng'okuba akacabali okitegeera switi like that style endala gy'oyinza okukikoleramu ng'omukazi ali mu kabuzi bannange ebiwooma mukyuse ku kabuzi tandika okubeera ng'omuzina bw'ojjayo bw'okuba akacabali bw'omuzina bw'ojjayo bw'okuba akacabali bw'okwata ku musino omukono ogumu bw'ogwisa bw'okuteeka ku bbeere bw'omukwata ku bbeere bw'oli weeweeta eno bw'omukwata ku musino eno bw'omuzina like tewali mukazi atagenda kuwoomerwa kazannyo ng'etukimaze okuhappeninga ba switi omwana muzine asobole okubeera ng'anyumirwa aleme kuwulira buwoomi bwa mukira bwokka wabula afune obuwoomi bw'omunda afune obuwoomi bw'okungulu kubanga abakazi abamu si ffenna nti obuwoomi tuwulira mukira guli munda abakazi abamu myaka 25 kudda wansi mukwano obuwoomi bwabwe buba wabweru ku musino okitegeera kati 26 kudda waggulu obuwoomi bwabwe obusinga buba munda kati difference eyo bambi mukigendere and tekiri accurate kozo oyinza kinyuma nnyo omukyala n'omubuuza ayinza okuba nga